byayogera bisongovu biwanvu bizibu aina we yabadde ku show yabadde ya Mickey Wine ngakola emyaka kwaweze emyaka 15 munange ngajja singa maso gachagunze abantu badagambye addamu amubuuzaako mbuniye matira ninzo okusinzira ku kyennalabye before kubonga koko aina kano kiyasosokola bwati ako wamma bakuwadde engalo gwe mukulabako gwe nkola bwenji mankuwadde engalo yali tamuwadde abadde amuyimbiramu olwo lwamubonzeeko tamuddiza naye mbu bamunoomye embu enakunge kutte anga kati mbadde nzikira bwente nga nyambuka ku lusozi ne ngamba bannai enkuba ngeetonya musana guno pereketya ne banjo mani nga yafaananye bubi baddo yagala afaanana atya banje ngeja tulidde omusajja bena nga tubisa badi banyumirwa muziki banjo bwato bwanyumirwa manyi babeera ku kido alina okulaba kyekiddako buli ddakiika katubalekere omulangira Suuna musibe bulungi mweraba Mickey Wine twavudde bambi twamuwagidde naye njagala omanyi olina okukkiriza Bobi Wine aliko amasannyalaze ge alina 3 phase ye mu bibyo byakola ebyobufuzi naye ate saagala nnyo byabufuzi kakati ng'omuntu gwe natunulamu mu kizimbe mwalimu omulangira nali mubuuzizzaako ng'omulangira nagenda n'ensituka nengenda ne mubuuzaako nga mukulu wange kati bwe natunulamu ku bantu abalala abaaliwo abaakabi ng'oggyeko omulangira nalabawo Bobi Wine eyali wakabi omulala amaaso gange gwe gatuukirako ndoza nasembe bakubonga Bobi Wine nga bakyalina olimba ne Juliana twalina kaseese eyo nga nange ndakayimba ka Joanna nengamba kangende mulage tize ng'omuyimbi munno sina buzibu kitegedde ngenda ntuukawo ngera wabiraba ngamba ane kansoke mukube yakapera okumulaga nti nze ndi one love siri kwebyo ne mukuba akapera ke namukuba nga nkozesa engalo kubanga omuyimbi gwe tunuli abayimbi bona abasinga bwe abayimba akosa gestures kitegera kakati bwenateeka engalo of course naye yali akiraba nti zino ngalo simuhandisheke engalo ziri bbiri nazikola bwenti kitegera kati era ng'omuntu omugezi toyinza kukwata mu bugalo bubiri yina abeerawo ng'apoyeeyo nga bumumanyi musajja ali kulu yeepoyera bibye nitumala nemubongako era nga bwakiraba finally namubongako n'abaawo nga naga nti muganda wange onkubya akapeera ne kantuulamu napayinga respect kakati bo bali bloggers abanoonya likes ne bagamba Bobi Wine talina kyeyakola teyabongako teyapayinga respect yakugoba bo bagambye nti yangoba kati awe wali ekinyusironi Bobi Wine yangoba Bobi Wine tasobola kungoba angobera ki nali mukoze eki kyogamba kati ne bateekawo mbu kubanga yakunyiigira wagende eggulu ze namutuma agende mu byobufuzi nze natulako naye ne family ene mugamba sebo Bobi Wine yingira ebyobufuzi era bono bo yingidde ebyobufuzi tukola akalagane sijja genda wasale ate nze sirimu nabyabufuzi era ne wasali musale nze nali ngenze kujjayo sente lwa kitone kyange nga ngenze kuyimbirayo nyimba mugenda kufuna muki mbalayirira ebigambo bino mukuuma akantu kano mukaze ku free moments later temugenda kufuna ntebe na bivumo temuyina je omusajja yakalakata mundu nali ekikopo ky'emberenge ng'akigabana ne banne ne wanywa ekikopo ky'amata ne beesiga obusa ng'ebizigo tewali gwogambe mbu ogenda kuvuma ojja ofune entebe oli agambe eti naye muvuma mbawadde entebe mmwe nkimanyi mu interview eno mugenda kunvuma naye newe munanvuma Museveni tajja kubawa ntebe